Mikwano gyange abalungi, mujje baleko gye mutuusaako engalo. Wiiki bannange ebadde etya? Tuli mu wiikendi, ndowooza mugendako kucakala. Banaye mucakale bulungi n'obuvunaanyizibwa, temunywa nnyo, obulamu kyekisinga okuba ekyamakulu. Amanya bulijjo mba Nambiru Stella, okuba nga nkutuusa ku program Naamwatulira. Mukwano, programu eno sijja kuwabajjukiza nti etambula bweti: gwe bw'oba oli eyo ng'olina omuntu gw'oyagala okwatulira ensonga yonna yonna, oyinza okuba omutya, oyinza okuba tomanyi gy'abeera, oyinza okuba yakubulako, ensonga yonna, naye ng'obuli olina ekikuluma ku mutima kyoyagala okumwatulira oba kumwebaza, kyonna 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 kyoyagala, obubaka bwonna weyagala butuuke ku muntu omu oba omulala, ng'owandika buwandiisi bbaluwa y'omukwano gwange n'ogyetaano ku ABS TV, nononya ofiisi ya program Namwatulira. Ebbaluwa ejja kuba nga esomebwa wano live, omuntu oyo ebeere nga emutuukako. Mu bbaluwa eyo, mukwano, onteramu enamba yo ey'essimu kwenkunoonyeza, nompa details ebisingako mu bbaluwa, kwossa n'ennamba yo y'omuntu gw'oyagala obubaka buno butuukeko, gw'oyagala okubeera ng'oyatulira. Mukwano, kijja kuba nga kikolera bulungi nnyo, ng'obubaka bumutuukako bulungi nnyo, osobole okubeera nga muddamu abawo bikyankalanye, mutereere ensonga yonna, tusobole okubeera nga tukikwasaganya bulungi. Mukwano, ne leero mu studio zaffe tulinawo abagenyi baffe abatuwandiikidde ebbaluwa nga baagala obubaka butuuke ku muntu omu oba omulala. Mukwano, munzikirize tugende mulambalamba mu bbaluwa yaffe eyaleero, tumanye ate ani yagiwandiise, biki ebyasobye, biki ebyagaanye. Mukwano, ebbaluwa yaffe egenda kubanga egamba bweti. Okay, ebbaluwa eno yawandiikibwa ennaku z'omwezi zaali 2, nga 2, yes, nga 2 omwezi ogw'omunaana omwaka guno gwennyini. N'awandiika: "Nkulamusizza nnyabo, nnyabo, nkulamusizza nnyo mukyala Namwatulira. Gyebaleko gy'otuusaako engalo. Nsaba nange okumpa omukisa okukyalako ku mpewo za ABS TV mu program Namwatulira. Amannya nze Lutaaya Elisa, nga nviiridde Kiwaatule. Natuuka nga mpasa mukyala wange, amannya Nansamba Grace, era tumaze emyaka 5 nga tulina n'omwana omu mulenzi. Tubadde mu mukwano ogw'ekitalo, era ng'ebiba bisobye tutuula ne tuteesa nga abaagalana. Naye munnange, omukyala ansobedde, sikyamutegeera mbeera ze. Yansiriikirira ewaka, ne bwe mubuuza ekintu kyonna takyanyega. Teri kyanzijako nviiri ku mutwe nga mukyala wange kwawula buliri. Eh? Ateeka omufaliso wansi ne yeebaka awo, ne yeebaka awo. Ngezezzaako okumubuuza kiki ekyamunyiiza, tanyega. Ne bwe mbuuza ku mikwano gye oba baganda be, bagamba nti tebalina kye bamanyi. Awo wensabidde nnyabo muntaase, mumumbuulize kiki kye nakola neetonde adde mu mbeera, kuba mukyala wange mwagala, tuvudde wala. Ate nina obweraliikirivu nti ayinza okunoba, kuba byatandise okukola sikyabitegeera. Nsigadde nze Lutaya Elias." N'ateekawo enamba ye y'essimu, n'omukyala Nansamba Grace nayo n'agiteekawo awo. Mukwano, ndowooza ebbaluwa ya leero ogitegedde. Ebbaluwa eri all about lusirika ewaka. Ewaka waliwo olusirika. Omwami atugambye nti mukyala we yamusiriikirira, simanyi bbanga kyeyo talitugambye, agenda kuba nga alitubuulira lyebamaze mu lusirika. Yamusiriikirira, yayawula obuliri, naddira omufaliso naguteeka wansi, talina kyamunyega. So kati nga omwami ono kyayagala, bambi ayagala tuyite omukyala, ayagala mukyala we abeere nga amwatulira ensonga gye yakola. Waba ayina kyeyakola, omwami waba ayina kyeyamusobya, abeere nga akimwatulira leero akitegeere kyekiriwo mu ddiiro. Kanyanirize ku bagenyi baffe abaleero. Mukwano, sebo, tusanyusa okulaba. Nange nsanyusa okubasanga. Amannya gaffe, mukwano? Amannya nze Erisa Lutaaya. Amannya gwe Erisa? Lutaaya Erisa. Okay. Lutaaya Erisa, nga bwewawandiise wano. Okay, Lutaaya Erisa, oviiridde wa? Nviiridde Kiwaatule. Oviiridde Kiwaatule. Okay, Lutaaya Erisa, gwawandiise ebbaluwa eno, right? Okay, Lutaaya Erisa, tubuuliremu, ebintu bino byajja bitya era byayonoonekera wa, Lutaaya? Mukyala wange oyo, Nsaba oyogere ng'otunuddeko wali mu kamera. Mukyala wange oyo maze naye ebbanga lya myaka 5 nga tuli wamu. Ono omukyala gwe wagambye? Eh. Okay, Nansamba Grace. Ya. Naye mukyala oyo yasirika emyezi nga 6 emabega awo, naye simanyi kyava ku ki. Olusirika lumaze emyezi nga 6? Ya. Nga takunyega? Nga tanyega. Ntuuka nkomawo ewaka, mukyala musirifu, simanyi ki ekyatuukawo. Tomanyi ki ekyatuukawo. Kwe kuwandiika ebbaluwa eyo, ndabe ki ekyamunyiza. Olabe ki ekyamunyiiza. Bw'ogezaako okwogera naye omukyala ono, response ye baki? Akola atya? Akuddamu atya oba takuddiramu ddala? Oluusi ayomba buyombi, talina kya, ne bwe mbuuza mu mikwano gye ki ekyatuukawo, tebalina kye baŋŋamba. Tebalina kye bagamba. Kwe kujja nange nga ŋŋamba nti mukyala wange oyo, tulabe ki ekyamunyiiza. Tulabe kiki ekyamunyiiza. Okay, awo wenyini katusooke tusimbewo akati. Mukwano, tusanyusa okulaba. Kale nnyabo, nga okusanga. Naawe osanyusa okunsanga. Okay, amanya gaffe, mukwano? Manye gange nze Nansamba Grace. Gwe Nansamba Grace. Nansamba mukwano, nja kusaba otuneko mu kamera wali, okitegedde, abantu obakakase bulungi kyoyogerako, okitegedde? Ye nnyabo. Amanya gwe Nansamba Grace? Ya. Okay, Nansamba, webale kujja, tobadde mwangu. Nzize. Ozze. Anti ndabye ono neŋŋamba nti ate akola kiwano. Simanyi yayenze, nebuuziza ate akola kiwano. Eh, kyogamba bwayenda nga bamuteeka ku TV. Owaayi, oyo Mumanyi ABS TV ekwata abenzi mu kalondoozi. Oyo Eh? omusajja si mwangu, mwenzi. Eh, Ayinza oba yayenze, tomanya. Mu nsonga ezo si mwangu, omutya? Mutya. Ye mwami wo nno. Okay, kakati mukyala Grace, tubuuliremu, ebbaluwa yaffe ndowooza ogiwulidde, okitegedde, kuba tutandise nayo. Ebbaluwa eno omwami wo ye yagiwandiise ng'agamba, mukyala Grace tokyategeerekeka, mukyala Grace wasirika ewaka, wateekawo olusirika, omwami atugambye lwa myezi 6. Tokyamunyega, ne bwakubuuza ekintu tomunyega, ne bwabuuza ku mikwano gyo bonna tebamanyi kyewaba. Mbadde manyi nti mu maka bwemufunamu obutakanya mutula ne muteesa. Ate nga sikyategerekeka ntya? Nti wasirika, tokyamunyega, tokyamubuuzaako, ne wayita ebintu tokyamutikula, you don't care about him. Kiki? Nsobi ze, yalina obuzibu, yavaako obuzibu. Yavaako obuzibu. Yensonga lwaki nasirika. Anti yes, wasirika, tetugaye, naye kati gwe bwoba wasirika, nze bwe nkola ensobi nonsirika notangamba nti okoze ensobi, nze nategeera nti ensobi gye sikoze, nti like nategeera nti ensobi nga simanyi, nza okuba simanyi nti nkoze ensobi, nze oba onsuubira kutegeera nti amadde manyi nti wali mutuuziza n'omugamba, taata w'abaana, okoze ensobi bweti, tukikoze tutya? Eh? No. Naye nosalawo okusirika busirisi. Teyambuuza. Singa yambuuza era nandibadde munyonyola. Agambye nti naakubuuzizza, leka kwegaana, nti naakubuuzizza enfunda eziwera, n'atuuka n'okubuuzako ku mikwano gyo, bonna tebamanyi kyakutuukako. Kiki Kale, ekyabaawo? Waliwo ensonga ezimu ezanyiiza. Waliwo ensonga ezaku? Ezanyiiza. Nyabo, olaba, eh? Nafuna omwami oyo nembeera naye, nambasa, tuzaala omwana waffe mulenzi. Naye omwami talina buvunaanyizibwa. Talina Omwami? buvunaanyizibwa. Talina buvunaanyizibwa? Talina buvunaanyizibwa atya? Yalekerayo Tubuulire. okukola ebintu byalina okukola nga ye omusajja, natandika kukola byayagala. Okugeza nga ki kyatakola? Ekisooka, mwami wange oyo twakera ku makya netuteesa bulungi tutwale omwana ku ssomero. Omwana wa bbanga ki? Omwana wa myaka 3. 3. Yeah. Aba atandise okusoma. Atandise okusoma, asoma. Kati bwetwatwala omwana ku ssomero, nenkola ki? Yasasulayo taamu emu yasooka ku ssomero, teyaddamu kusasula ssente. Omwana bamugoba, adda waka, nange ssente zenfuna tezimala. Omwami naye teyeefiirayo, omugambako ayagala kukuba. Kwegamba nembeera awo nga nkola ki, sibitegeera. Nyo tobitegeera. Okay. Ekirala, mwenzi. Sooka tusimbe wakati. Mukulu, mukulu ani? Mukulu Elias, Elias, Elisa, Elisa, lwaki tusasula fiizi za mwana ng'omukyala bwagambye? Mukyalo oyo namunyonyolamu, nayinako omulimu emabegako awo, naye nga ebintu byali bitambula bulungi. Byali bitambula bulungi. Nga buli kimu nga kitambula bulungi, naye nafunamu obuzibuzibu ku mulimu eyo. Kati omulimu gwe gwafunamu obuzibu, nenja nemunyonyola ngaomuntu, nga mukyala, kati omulimu kagugize bwe gugize, bwe gugotanyemuko, tujja kuba nga tugenda mpola mpola, bwena kinaaba nsobodde Ng'oleeta. Kinaleeta. Byenaaba nga sisobodde, nja kujja nkubuulire, kubanga mukyala wange oyo alina botiiki. Balina botiiki ey'engoye? Ey'engoye, ya. Neŋŋamba nti onooyiyizanga eyo, nange nga bwenjiya bwe kinaaba Tukwasaganye wamu. Ya, tukwasaganye. Naye ate oluusi ebintu ne bigaana, ne bwenja nemunyonyola, mukyala wange oyo tayagala kuwulira. Tayagala kumanya nti zaabuze. Tayagala kumanya. Eh, mukyala Grace, toyagala kumanya nti zaabuze, oyagala buli lunaku akomewo nga ng'akiyodde, ng'akikutte. Nedda nnyabo, naye ye nga ye tayagalira ddala kukola ki, kukola, yabivaako. Bwe byakyankana nga bwatugambye, n'atuula. N'atuula, alinda oleeta alye. We muli mupangisa oba wammwe? Tupangisa. Kati rent mukola mutya? Era njiyanga nze omukazi, naye kati bw'oba ngaoli musajja oba tosobola kumanya nti omukazi yakola ki, omukazi yaleeta sente ewaka, azijjawa? Emmere, ebiki byonna emmere bivaawo. Agijjawa sente zagula? Naye nze nange njiya nga wenyina kabotiiki, nenkola ki? N'otetenkanya embeera. Ntetenkanya. Kati Naye- eyo yensonga yaseyakusha. Omanye abakyala oyinza Ensonga okuba nnyingi. Ebyo nyingi, like ensonga nyingi, naye nga eno yemu ku zo. Yemu ku zo. Omanyi abakyala sente kasita zibula, zitukyankalanyiza ddala. Omusajja kasita akera ku makya nga eyali aleka ebiri atandise kuleka bbiri, ha, tetwagala kumanya oba bikyankalanyeemu, eh? Oba nayo nsonga ngaekusirisa akameeza tokyafissa kaweera mama w'abaana. Ah, ekyakameeza si kyekikulu. Obuzibu n'obulala, obuzibu, ensonga endala, omusajja oyo mwenzi. Musajja mwenzi? Mwenzi, tayisa sikaati. Ate awo lwatuuka? Simanyi wenyinza kunyonyola, naye nga ye naye yenyini akimanyi nti ki mwenzi. Nti tayisa. Kubanga akimanyi tayisa. Buli kaseera basiba abakazi, bajja baŋŋamba, baawo twamulabye ne gundi, baawo leero ayiseewo ne gundi. Ezo ŋŋambo, lwaki mubeeranga ku Si ŋŋambo? Eh? Nange namwekwatirako kennyini. Wamukwata ddi? Wamukwata naani ate? Waliwo olunaku lumu twalina gye twali tupangisa eyo, nga nkola ki, nga bamukwata ne muwala wa neighbor. Taata, Bamukwata ne muwala wa neighbor. Omuwala omuto? Omuto, mwana wa senior 2, imagine. Nokola otya? Tebamusiba like te? Bamukwata ne bamutwala ku poliisi, nasulayo olunaku lumu. Neŋŋenda ngaomukazi, neŋŋamba tata w'omwana wange, kangende nkole ki, kanjiye obusente ŋŋende mugjeyo. Nenkwata ekkubo, neŋŋenda nemugjayo, naye yandaga taweeza. Wayita weeks 3, agenda owulira sorry, nagenda okujja okukebera mu mpale ze, ngenda omwoleza engoye, nga mulimu obupiira. Nga mulimu ki, maama? Obupiira, ate nga bukozeseeko. Obupiira nga bukozeseeko. Wangi, byoyogera mazima oba omusajja omuwayiriza? Byenjogera mazima, naye yenyini akimanyi. Tinokola otya? Sina kyenakola, nasirika, nendowooza we namugamba yajja kunkuba, kubeera bulijjo gyemize egi gyakola. Egyobwenzi? Egyobwenzi. Kati mukwano, sooka osimbe wakati. Kati mukwano, tubuulire. Ndowooza ensonga Like gwe mbuuza omuntu atubulira ensonga, kati njagala buli nsonga omukyala gy'awa ogitunnyonnyole. Akaana akasiniya tu ke bakwata nako wali okaagaza ki ng'olina omukyala? Kintu ekyo si bwe kyali. Si bwe kyali. Omuwala oyo nali simwagala, oyo wa senior two. Kyali kitya? Tubulire gwe bwe kyali olwatuuka. Kati oyo omuwala wa senior two nali simwagala. Kubanga bwe batuuka n'obasiba, batugambye bakusiba ne bakutwala ku poliisi, kitegeeza kyali confirmed nti omuwala bakutte naye. Eh? Omuwala tebankwata naye, okugjako abantu abamu ebakisuspectinga ne bagamba nti nayagadde omwana oyo, n'ate nga tekyali kituufu. Nga tekyali kituufu. Ne mukyala wange oyo namunnyonnyola, naye naama n'akitegeera, ate nasanga si kituufu. Omuwala nali simwagadde. Singa bwe kyali, singa tazzeemu kyogera wano, kitegeeza ayinza okuba yasirika busirisi n'akuvaako. Ya, ekintu ekyo yasirika, ate olw'okuba nti alina obusungu obungi, kyava akikomyawo. Kyava akikomyawo. Naye nga ate nakimunyonyolamu, omuwala nali simwagala. Zaali nsonga ndala ezaleeta obuzibu obwo okutuuka okuntwala nga bateekawo ekyo ekigambo. Zaali nsonga ndala, nazimunyonyola naye naziraba. Netugira naye nakiraba. Nakiraba. Okay, ekyo kiwedde. Kati ate omukyala atugambye nti no yakusanga, oba nkyogere ntya, n'obuntu obukozeseeko. Ndoza mukwana abantu bakulu mu butegeera nti yakusanga n'obuntu obukozeseeko mu mpale zo ng'ayoza. Kakati mukwano, wenkubuliza ekibuuzo nti kale newankubadde abakyala tulina obbayonja, tulina okuyonja mmwe abaami, naye ate ejjoogo eryo nga liba lisusse, n'otafuna na buvunaanyizibwa nga mumaze okukozesa ebintu byammwe okubisuula era n'obirekeramu, era nabyo omukyala wabisangemu ayoze. Lwaki omukyala wamutuusa ku mbeera eyo? Wabweramulira mu bwerabizi oba? Obuntu obwo singa yampita oyo mukyala naŋŋamba nti alina byasanzeemu, nali nja kubiraba, ate nange nembaako kyemugamba, naye kizibu teyaŋŋamba. Omanyi waliwo omusango gwekwakyamu nga tolina bwogenda gunyonyola. Wali ogenda mugamba ki? Wali ogenda mugamba bwavuddewa? Kale kati mubuulire leero bwava, bwali bwani? Waliwo yabukuteresa nagamba omuterekereko mu musawo yo? Teyaŋŋamba, era sijjukira kuteeka bupiira mu mpale. Agambye tebwalimu, olimba. Ate nze nsobola okuwayiriza omwami wange gwe nakeera enkya nenzaalamu omwana? Sisobola muwayiriza, kitegeeza era nabulaba. Lwaki mba muwayiriza nga ndi wano kumpi? Naye wakola bubi, kuba singa wabulaba awo wenyini wali muyite n'omugamba, taata gundi, kiki kino? Natya kubanga nkuba. Akuba? Ankuba. Watya kuba nakusamba. Watya n'olowooza yalikubye? Natya nendowooza ayinza okunkuba oba okungoba, ate nga nze nkyayagala okukola ki? Kubeerawo nga ndabirira omwana wange, wadde nga nyina ebizibu byonna byonna byantuusaako. N'oguma? Neŋuma, neŋamba kambeerewo, tewali kyakkola. Naye nga Naye ekintu nga kinene, kuba sisuubira nti wali banaye omukyala ayinza okukisirikira. Bannaye nembusangamu bwe nti singa nno buba bubanga si bukozeseeko, gamba kale osanga, naye nga ah? Naye nabulyako mukwano gwange, nemugamba, nagamba guma, bwenzi bw'abasajja, muleke. Mwesonyiwe, muleke. Mwesonyiwe. Olwedde bingi byakulazeeko. Ekyo si Ate ajja kipya. akola ki? Abikulaga, muleke. Nemwesonyiwa, kyobala nze namwesonyiwera. Okay. Mukwano, ensonga oziwulira? Ensonga nziwulira. Ensonga mulimu ey'obwenzi, nga n'obwenzi omukyala agambye lumu yasanga ebintu mu mpale. Simanyi ensonga eyo oganye ogitunyonyola bulungi. Ensonga eyo ey'okusanga obuntu mu mpale, singa yampita naŋŋamba ki kino kinsanze mu mpale yo, kino kiki? Tewali mukubye, kuba tugambye nti ye kyamutiisa otera omukuba bwakwatira mu nsobi ng'okuba. Kati kolo tewali mukubye taata? Mukyala wange oyo nga sitera mukuba. Just tuyomba. Ate ku mpi entonotono zo tezigaana? Ha, nga sitera mukuba mukyala wange. Totera, naye ng'omanyi okubakubako akatonotono? Ebyo byakwebuzaabuza. Byakwebuzaabuza. Sitera mukuba. Totera mukuba. Mpozi tuyombayombamu, naye tetulwana. Naye temulwana. Okay, kakati mukyala Grace, ebyo byonna ensonga ozituwadde zezo zokka oba waliyo endala? Kuba twagala tuve wano ensonga Ensonga zonna. nyingi nnyo. Ensonga nyingi nnyo. Tubuulire ku nsonga endala Ensonga endala ezakuteeka mu lusirika n'omwami okutuuka ku mbeera gye mulimu ssaawa ya leero. Ensonga nyingi, kuba omusajja oyo omulaba, nze namukoowa nga nze ku mutima, naye sirina kyakukola lwakuba nti mwana. Sokolere, wamukoowa ku mutima? Namukoowa. Ng'oggyeko bino, naye naawe owulira nga tokyalina love ye, tokyamwagala? No, singa abanga era omuntu akola ebintu ebingi otuuka n'omukoowa. Kituufu, akutama. Akutama. Kati naye yantama, yantama. Yakutama. Ati waba yakutama, lwaki ate waka okyaliwo? Lwaki okyali naye? Anti nyabo, kyena kunyonyole nenkugamba nti nze mbeerayo waka nga nkola ki? Nga ndiwo lwa mwana wange, kuba siina wengenda kulaga naye. Gyogenda okunoonya emirimu bakugamba nti twagala alina ki? Alina mwana. Alina mwana. Kyobola siwakola ki, so avaawo nga nyina omwana. Kyekyo lwaki nkyaliwo omusajja oyo, naye nga nze ku mutima nakola ki? Namukoowa. Okay, kati kyetugenda kikolera ki okuba nti omusajja wamukoowa? Lwaki toddamu nemwogera, noddamu ebintu nebiddamu nebitereera? Sirina kyenjogera naye, kubeera namutwalako wasenga wange, twayogera, era bintu byemu byeyaddamu byeyakola. Namutwala ewasenga, naye yennyini mubantu be yali mutereeza. Kati mukolera eki? Kogwe komwesonyiwa, omutunuulire. Namwesonyiwa. Akole Kasita nfuna kyayagala. ekyokulya n'omwana wange naalya ne tulya, ye tetwagala kumanya. Kati omufuna ekyokulya, oba tugeze mufu like mufumbye, ye mumuterekerako oba? Aye tumuterekera yaki? Tumuterekera yaki gyatakoze? Temumuterekera? Aa, teyakoze, takuwadde wadde 100 ati ate nfumba emmere ate muterekere. Muterekere yabukozi bwaki? Muterekera ye taata w'abaana. Ah, ah. Ayinza n'okuba nga sente aziina, oluusi ng'aziwa bakazi balala nga gwe tumanyi. Sisobola. Tosobola. Kati omwana bw'alaba embeera ezo ewaka, ye like mukikwasaganya mutya? Kuba omwana myaka 3, watugambye 3, omwana aba akuze, aba ategeera. Bw'alaba nga waliwo obukuubagano oba tabitegeera, mukikola Ah, ah. mutya? Mwana wange era mubudaabuda ng'omukyala wabeera n'omwana we. Sisobola mulaga nnyo ki kiriwo nze n'ono, nze n'omwami wange saa kimulaga kiriwo. Tukola ki? Nkibikkako. Okibikako. Mukwano, ebiriwo byebyo ensonga. Ndowooza olidde omukyala agambye nti nno watuuka, yatuuka ne ku extent ekkoowa, yakkoowa mu mutima gwe, ebikolwa byo awulira nga wamukeeta. Ogenda kukola otya okuzza omukyala mu mbeera addemu okubeera nga muddamu mutambula buto? Nti kyenva nawandiisa ebbaluwa eno, ngireeta. Naye oyogera mpola, oba omukyala omutya olwokuba wazza emisango? Hmm? A, nedda. Kyenva nawandiisa ebbaluwa eno, nengireeta wano ku ABS, baginsomere. Ngije mwetondere wakiri nga ensi yonna eraba. Ojja omwetondere. Eh. Bwe mba nakola ensobi, kirungi abadde taziŋŋambanga, kasizimanyi. Nga tozimanyi. Kati nandiyagadde mwetondere. Okumwetondera, ojja mwetondera, naye mutuufu engeri gyendabamu omwami ono, ndabanga gwamwayiriza, ndaba mwami mukakamu, mwami akwata mpola n'okwogera. Nze mugamba yoge, kwegamba ndabanga omwami ye alabika bambi mutuukirivu, naye oluusi abakyala bwe tuba tukooya abaami nga twagala okubaddukako, tufuna ensonga zaffe. Nyabo, gwe omulabidde wano? Tomulabidde wano? Nze oli mumanyi. Era nze yakeera ku makya nankwana nga ndi muwala muto bulungi, naye esaawa zino ndaba. Nkulaba, era okyali muwala muto, okyali mulungi. Ndi muwala muto, yes. Eh? Naye omwami tasobola nagamba nti kwatayo akasente kakano, genda osibe enviiri. Eh? Nobeeraawo kwegamba, eh? Simanyi ye. Kati zosiba maama ani azikuwa? Sente zange ze nzeteekamu. Oba olinayo Nga nze. Oba olinayo gundi agi azireeta? Ekyo sikimanyi, obeera sikisimuyina. Anyway, tosobola kyogera ngaomwami waali, eh? Omanyi abasajja oluusi ffe tubasakasiso, nogamba, "Ok, tolina kyompa." Kale gwe n'omulekeraawo n'akuwangayo zayagala, gwe n'ofunayo kiboosirewo akimaliriza, Eh? Gwe si byoliko ebyo? Nze bye si byendiko, nekolerera. Weekolera. Kati niko enfuna nsobola Otetenkanya okwerabiriramuko n'omwana. Nenabira n'omwana wange netubeerawo. Kati mu mbeera ejjuga nti omusajja talina buzanyi, omwana tugeze alwadde, tugeze biki, okola otya? Bannaye, nze simanyi nakumanya, kubanga omwami oyo, omwana bw'alwala n'omugamba nti, "Munaaye, funayo kadagala tuwe ku mwana muki, leeta funayo ku sente tugule Ku sente eddagala." tugule eddagala. Eh, tuwe omwana mulwadde. Lunaku lumu, Omwana wange yalwala ne bansindika Mengo, eh? Neŋŋenda mu ddwaliro. Omwami oyo nemukubira essimu nemugamba, "Tata, tata Brian, omwana mulwadde, tuli Mengo." Yanvumira ku simu, oba oba yali luddawa saamanya, oba yali mu bbaala, oba yali luddawa saamanya. Yankubira essimu naŋamba, "Tonsiriwalirako, omwana muzaala bw'omu." Nga ali ayogera? Omwami oyo. Ng'avuma ggwe? Avuma nze. "Omwana muzaala bw'omu, ndaba naawe omuzaala, funayo ku sente okole ki, funa sente osasule." Najjako obujja nemanya ennaku y'ekikazi yeeyo. Nenjiya sente ezajja n'omwana wange. Taata w'abaana, omwana bw'alwala gwe ovuma buvumi, tomanyi nti obuvunanyizibwa bwe okulabirira omwana wo? Omwana bwe yalwala, kituufu omukyalo yankubira essimu. Naye yogera nnyo. Omwana bwe yalwala, omukyalo oyo kituufu yankubira essimu. Ko gwe n'okola otya, n'omugamba otya? Kyayogedde si kyenamugamba. Wamugamba otya? Namugamba ngamba, "Mukwano, nga mbadde siinaawo kasente saawa zino, naye..." Mwena ani awayiriza bunne? Yamanyi oba yampaye, naye nze nkimanyi nze byenjogera bituufu era siri. Wayogera otya, taata? Namugamba, "Mukwano, saawa zino Wamuyitako na bulungi mukwano? Ya, namugamba nga siinaamu kasente ku saawa zino, tukoze tutya?" Omukyala yajjako bujja ssimu. Yajjako bujja ssimu. Ate munaye ne bwemanze, munaye okimanyi omwana alina okula, kale nkugamba, munaye omwana mulwadde ate tolina ssente, oba talina ssente like buwonya omwana, olina okuyiiya ngaomusajja, oba weewola n'ogwa ku mabanja, naye n'otuukiriza obuvunanyizibwa bwo n'olabirira omwana wo. Huh? Anti bwe namala kumugamba bwe ntyo, namugamba, "Kanjije tulabe." Kujje tulabe. Eh, nagenda okutuuka awo nanyina obusente obutonotono bwe nali nfunyeewo, nabukwasa mukyalo oyo, nembuuza, "Okozesezaayo sente meka?" Yaŋŋamba, "Ombuuza okolewo ki?" Nga mukambwe. Kati nange kyenakola, nali ninawo sente ntonotono awo, nali nsifunye 50,000, nengikwata nengimuteera awo, nengimuwa, oba yazitwala oba teyazitwala, naye yali mukambwe nnyo. Kati nange nensirika. Nosirika. Eh, neŋŋamba, "Kiki ekigenda mu maaso? Sibitegeera." Nga nawe tobitegeera. Omulabi wange, mu mbeera eno gye tulimu, gwe bwoba olaba olusirika, kuba ensonga omukyala so far zaatuwadde ndowooza muziwulidde: omusajja talina buvunanyizibwa, omusajja mwenzi, omusajja. Naye nze mbadde mmanyi nti bebeera ebibeerawo mu maka, teri maka gabeeraawo nga gali perfect. Eh, mukwano, okimanyi nti obusungu okozeseza bwamanyi, zo ensonga ezibaawo mu maka, Obusungu era nkozeseza, toyinza butakozesa busungu, kubanga era omuntu waba akoze ebibi tosobola butakozesa busungu, kuba saayero nyina obusungu bungi ku mutima. Olina obusungu bungi kubanga omwami ono atugambye nti, mukwano, watuuse ne ku extent eyawula obuliri. Eh. Kweza ensonga zolesi. Ekyo kyali kituufu. Abasajja Kikole. benda. Eh, Abano abasajja tebalina buvunanyizibwa, ekyo kya bulijjo. Ekyo kyali kituufu, nkikole nnyabo. Yatugambye nti no gwe kennyini oddira omufaliso n'oguteeka wansi. Ekiri oyinza okwebakatya n'omusajja atalina makulu gasobola, atasobola nakuwa kyakulya, oyo aba musajja. Mbadde manyi nti muteeseganya ne muyiiya, bw'abanga luli yali akikuwa, nga kati mbeera yakyuka bukyusa, omulimu gwaggwawo. No, banga tompa kyakulya, obwenzi bwokola ki? Obwesonyi naye n'obwenzi kwotadde, tompa kyakulya, totulabirira waka. Kati mba nkwagazaaki? Lwaki mba mbeera naawe mu buliri? Abantu bayingira mu bufumbo babaga mu bulungi ne mu bubi. Olwo obubi buzze ng'oguma? Aa. Toguma? Ŋuma lwakuba nti ki mwana, naye singa nali siina mwana, singa nagenda dda dda. Naye nga kiki ekyokwawula obuliri, mukwano? Mbadde manyi nti bwe mutuuka eyo ensonga nga muzitereeza, naye ate kati bw'omuddukako mu mbeera efaananako bwetyo, tolaba nti ate omusajja oba omukoze bubi? Kati oba toyongedde ddala kumusindika kuddayo mu bwenzi buno, ate bw'oli omutangira? Tolina woyinza kujja bwagazi bwagala musajja ng'akola ebyo ng'obujja wannyaba obeera mama wange, obujjawa? Tuteesa. Muteesezza, eh? Kuba kati oli omwami atugambye olusirika lwa myezi 6, kitegeeza obuli wabwawula emyezi 6 emabega. Naye nga bano abasajja ggola basobola okubeerayo emyezi 6 nga ggola okuba mama oli munyiivu, oyawudde obuliri for 6 months. Ono omusajja omanyi gy'omusindika? Bannaaye, kwegamba mwampise kukola mukuŋŋamba kumbuuza bibuuzo bino byonna? Nedda, twakuyise kumaliriza nsonga zino, otuwe ku nsonga zo. Lwaki munaye? Ensonga nazibagambye, era zezo zembagambye. Omusajja akola ki? Byebyo byakola. Ebyo byakola. Saagala kwongerako, ate muninyisa busungu. Omukwano, obusungu bulwewo okulinnya. Naye omukwano gwange munze omukyala nga obusungu tebunnalinnya, munzikirize tuwummuleko, tugendeko mu kunywa ku lwendo lw'amazzi ng'omukyala bwe tumukakkanya, kuba ndaba alinnya obusungu, ate ekyo nga kyetwewala. Twagala kubeera nga tubatereeza butereeza. Katukomewo, omukwano gwange, tukomewo tumanye omusajja ono kiki, ensonga zikkiriza kiki ekiddako. Tovaawo, mukwano. Omukwano, tukomyewo mu kitundu kyaffe ekyokubiri. Kulikayo mu kuwummulamu okwo kwe tuvaamu. Ndowooza omukyala obusungu, ndowooza mukwano bukkakkanyemu, si kyekyo? Tebusobola. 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 Eh. Naye kyendabye mu bantu bano, yes, omukyala alina obusungu bwe, naye mukwano balina love gyotayinza nakukkiriza. Omukyala yanyiiga, bambi, ndowooza ayagala omwami we. Yes, kyatereze butereeza, eh? Ndowooza mugenda kuva wano nga buli kimu kiteredde, nga tukkiriziganyiza. Nsobola, naye singa aba nga akyusizza mu bintu byakola. Gwe kwegamba ekiriwo, gwe omwami okyamwagala singa aba akyusizza n'ava ku bino byakola? Omwami wange yankwana mwagala. Si bwe kiri? Yankwana nga tweyagala. Bwekiri. Kati bw'aba akyusizza naddamu mu mbeera ziri ez'emabega nga bwe yali- Zeyasooka. Nga bwe yali emabega, nsobola okukola ki? Nsobola omuddiramu, naye answazizza nnyo. Bbanga ddene nga answaza bintu bingi. Nze nsirise. Osirise. Kuba kwatadde buli kimu, simanyi, mpulira nga n'amaziga gayagala okumpitamu. Amaziga, mukwano, galeke okujja. Akati mukwano, omukyala atugambye n'omukuba okuba. Lwaki omukyala oba omukuba? Ku mulembe guno ddala bakyakuba abakazi? Hmm? Wanje amanyi olina mangi nnyo, bwe gaba gakususeeko, lwaki tofunayaawo ekisenge n'okikuba n'okikuba okumala essaawa namba, n'ogakendeezaako amaanyi go? Mukyala wange oyo simukuba, naye buli lwanyigamu aba alowooza mukubye. Wanje? Mukyala oyo simukuba, naye buli lwaba anyiize aba alowoozeza nti oba mukubye. Alowooza omukubi. Ate alowooza atya nga kyogamba ye tayawula? Banange, nange Kuba tugambye omukuba, kati ate ogamba otya nti ate biki biki? Mukyala oyo simukuba. Akuba, atakuba? Mpayiriza. Nnyabo, si mmwe mwampise wano? Mwaŋŋambye mbabuulire. Oba ebimu owaayiriza? Si kuwaayiriza. Kati Okay, lwaki? tuweeyo incident emu bwe yakkuba. Yakkuba ddi? Mujjukiza, ayinza obba yeerabidde. Ojjukira olunaku lumu we nakugamba nti waliwo omuwala eyajja naŋŋamba nti genda bbaawo musanze wali wali ewa Denisiwa ku nyumba? Dennis yani neighbor? Yani? Ah, no, si neighbor, wabula tuyitirawo ewuwe nga tukola ki, tugenda mu katawuni okugula ebintu. Yazimba awo omwami oyo. Omuwala yajja naŋŋamba, "Mwami wo omusanze wali naani n'omukyala, genda obalabe." Nenkola ki? Nyanguwa. Ezo ŋŋambo era omuntu kansooke nkubuulire nange, omuntu abanga alina gamba genda wali omwami womusanze oyo yennyini gw'osooka n'okuba oluyi, gamba kimu saagala, oba weebali oba tebaliwo, nze saagala kumanya. Anti nkyakubuulira, nenkwata ekkubo neŋŋenda ng'ayagala omwami we, nenkwata ekkubo neŋŋendawo. Okutuukawo omwami we namusangawo nga waali, nga waali n'omuwala. Bwe bandaba ne bakwata eridda eri eryeyongerayo ekkubo, naŋŋamba, "Geza ongoberere, ojja kundaba." Nenkola ki? N'omuvaako. Nemuvaako nenzira ewaka. Olwatuuka yatandikira ku nze, "Ani abadde, ani akulagiridde wendi? Obadde onoonyeewo ki? Obadde otuwagaza ki?" Munonooza nnyo nti nammwe. Ki ekikuleese? Nankuba. Mirundi mingi ankuba, naye nga nsirika neŋŋuma, neŋŋamba, "Waayi, sirina kyakukola." Tolina kyakukola, nodda ku mukazi mazima gwolinamu n'omuwala, nodda mu mukuba. Kati olwo kifaananyi kikyolaga omwana, omwana walaba nga okuba maama we? Mukyalo oyo, olunaku olwo ndujjukira bulungi. Omuntu okimanyi, omuntu ng'oli ku kyalo tobulako omuntu gw'obeera ng'oyogera naye. Kati kizibu ekiriko, oyo omukyala tayagala oba akusange ng'onyumyako n'omuntu yenna. Obuzibu obuliwo oba muteesa ku ki? Ate ye singa omusanga ng'ayimidde n'omuvubuka, oyinza kukola otya? How do you react? Okireka ne kigenda, osirika busirisi? Kisinziira bayimiridde mu ngeri ki. Kyogamba obayitako nebakubire nga nebagamba mwebale kyonna, ngeri ki gye babayimiridde mu ki kyotegeeza? Ah, sisobola kutuuka ngaawo wakolera nsanga oyo mukyala ng'alina omuntu gwatudde ng'anyumya naye, mbuuze nti oyo yaani? Sikisobola. Anti kati nyabo, mumbuulize, kati ku olwo ki ekyali kinkubya ng'oli yali ki? Muntu boogera naye bwogezi. Ono Kiki yakusanze ekyali mu nsobi. Kati awo kiki ekikuze wakati n'osalawo okubemu ye? Oyo mukyala okujja okutulaba gye twali, teyajja nga ze kutulaba. Yali azze kukola ki? Yajja nga ze kulwana. Nga azze kulwana. Eh, alwanira mwami we, ne bwe kiba kituufu nga yazze kulwa, alwanira mwami we. Anti yalwanira mu kintu ekikyamu. Mu kintu ekikyamu, kogwe kokuba ennyawula. Saamukuba. Ate bwe twavaawo era yasigala n'obusungu. Bwe natuuka nze nasanga nterekedde muggo. Nga akuterekedde omuggo ogwaki? Nga agenda kukuba? Nga nze gwayagala okukuba. Kati nze saalwana nti nkuba ye, neetaasa, nenfuba nnyo muggyeko buli kyayagala okunkubya. Era bwe kyali, kubanga tannema kukuba, okukuba okumukuba nsobola, tannema ne just kyenakola kati ye teyakiraba. Kwali kwetaasa. Yeah. Kati wano wetuli simanyi ayogera mazima, simanyi awaayiriza, naye nga mmwe abasinga okumanya ekituufu. Nze ogwange ngukoze, ndowooza ensonga zeez'omukwano, oba waliyo endala? Nsonga nyingi. Ezimu Zimu ndekayo nandeke, neŋŋamba kankole ki, kanzeesonyiwe, kamuleke. Oba nene nnyo zikutiisa n'okwatula ku mpewo ng'ensi yonna eraba? Tesobola kuntisa, kuba mba nasazeewo mwasa era mwasa. Era omwasa, naye komulekeremu akatibwa katata w'abaana. Bwekiri, amwesonyiwe bwesonyiwe okuleka ng'akyusizza, naŋŋamba, "Munaye, kino nsobola nange okukola ki, nsobola okuzza omutima." Neŋŋamba, "Wayi, kamwe kamusonyiwe nga bwe nakola ki." Nga bwe wamufumbirwa tata w'abaana bo. Okay. Kakati mukwano, ensonga ezo ziwulidde, ensonga ezo oli willing okukyusa oba osigala ozegana mbu teziriiyo, nga bwogambye tewamukuba, toyenda, tokola ki? Kyemmanyi, omukyala agenda okwogera ekintu aba alina kwakijja, aba alina evidence. Okitegedde? Gwewadde wano weekangabiriza mu maaso ga kamera oba biki biki oba mu maaso gange, naye nga ekituufu okimanyi nti olabika oli guilty nga wabikola. So kati ogenda kukyusa oba omukyala bwoba nga togenda kukyusa, mugambirewo aleme kumala budde naawe, akyali muwala muto, anonye future ewalala, kuba temugenda kubeera mu mbeera eyo paka. Ogenda kukyusa oba gwe osigala wegana nti tobimanyi? Mukyala wange ono ekimpandisiza ebbaluwa eno nga njagala omanye ekibaddewo, kyo nkitegedde, naye nsuubira nti nja bikyusa. Nti ojja bikyusa. Awo wenyini ku kubikyusa, ku nsonga y'obutaba na buvunaanyizibwa, eh? Ey'obutaba na buvunaanyizibwa ogenda gikolera, kuba omukyala atugambye omwana naye kenyini yamuwerera fees, ennyumba yasasula rent. Egyo si mirimu gya mukyala. Fine, mukwasawo, like mukwasaganya wonafuyeemu, naye nga eyo role like ezo roles zo gwalina ozikola. Kati tugenda kikola tutya? Omukyala alina okuba munakasente akake, so si buli kaafuna nga munnaye akateeka ku buvunaanyizibwa bwo ng'omusajja. Ogenda kikola otya ekyo? Kuba byebimu ku byemukyankalanya, nga newemba nze nze sibeera na musajja ali awo, oba useless, oba tolina kyokola, oba tolina mugaso waka. Mugenda kikola mutya? Ngenda kukyusaamu mu ngeri bweti: kyemba nga bwe naaba nga nfunyeyo akantu, naye nsaba naye abeere n'omutima ogugamba, ogumatira, n'agamba nti, "Eh, kirabika omwami wange kano kafunyeyo, kirabika keeko." Bwe mba nkamuwadde, asiimeko. Asiimeko. Eh, agambe nti keeko. Amanyi obutasiima n'agamba olese katono? Bulungi nnyo. Okay, mukwano, omanyi obutasiima nga omwami aleese katono kaba asobodde? Oyo akulimbiraawo. Nze kyemmanyi nebyayogera mbu nja kyusa, talina kyasobola. Yabyogera byogera dda. Yabyogera dda n'ebikoowa. Talina kale bw'abanga aleese, ayinza oleetera omwana akasumbusa ak'ekikumi n'alaba nti akoze ekyamaanyi. Layira. Eh? N'omutunuulira n'ogamba, kati nze omukazi wensoboledde okuyiiya, nendeeta emmere netulya, netufumba netulya, nenkwata sente nesasula ennyumba. Nsasula ennyumba. Eh, gwe omusajja oba oyambadde empale ng'ogyambalidde bwereere. Anti bagamba si buli ayambala empale nti aba musajja. N'abakyala ennaku zino tuzambala. Oba sente ezimu, engeri gyewagambye nti bamaama abeeyunira, oba ayawulizaako eyo, munansonyiwa, siina side nze, oba ayawulizaako eyo. Zaawo kyesimanyi ekyo, era nange kyenjagala mmanyi oba alina abakazi abalala. Ayinza oba naye ayina, kubeera kyemmanyi ku bintu byazankola, era ayina, tayinza bba nga tayina. Anti era naawe era olabika naawe omusindikayo, okuba gwe omunnaye omusajja gwomanyi bwe muli mu bufumbo, oyawula otyo like for emyezi 6, omusajja n'omuddukako ku budiri emyezi 6, tona nti naawe oyongera omusindikayo? Maama wange, Oyongera ekyankoze n'omuteekamu ekyo. ekirowoozo ekyo. Ekyankoze ekyo, sikuba nti musindikayo, naye nali mpulira nga mukooye, nga sisobola kuba na musajja mu buliri neneebaka naye nga tetalina kyakola ki kyampa. Gwe appetite ogijjawa? Ekyogamba biba byakugula, ng'alina okubaako nekyakuwa osobole okubeera mu gundi. Nedda, si byakugula. Hey. Naye nga omwami wange oyo, si muntu mulungi. Si muntu mulungi. Akyusizza nnyo nnyo. Akyusiza nnyo ku kye yali like ku kye yali mu Nga bwe yali ntandikwa. Mu ntandikwa akyusizza nnyo. Akyuse nnyo. Nnyo. Okay, kati mukwano, ensonga ezo zonna zonna ndowooza oziwulidde, Ezimu zirabika nnene, tetusobola kubeera nga tuzatula ku mpewo wano, naye nga tugenda kuba twesootingira eyo mpola mpola. Okitegedde? Kati ozoogerako ki? Ogenda kukyusa oba togenda kukyusa? Tumanye, Nsuubira okukyusa. Osuubira okukyusa byonna? Ogenda bikyusa? Ekyabakazi okusingira ddala, kyo kintu kyankalanya ekyobwenzi. Omusajja, yes, tetuganye kale, naye oyinza oku like oyinza otya okuba careless n'obuntu n'oleka mu nsawo, era omukyala alabe otula nti awo oba osuse kuki, like woolina okukoma? Eh? Moreover, nga mumaze n'obukozesa, mumaze okwesanyusa abula simanyi kyenyinza kukukola. Kati bwoba gwe nnyabo wange, olaba naawe osese. Naye anyway, tugende mu maaso. Ensonga eyo ogenda gikolera ki? Ensonga ezo zigenda kukyuka. Zigenda kukyuka. Naye ekintu kimu, kintu kyesikirizaamu kyokuleka obupiira obukozese mu nsawo, sisuubira nti kituufu. Tosuubira nti kituufu? Muyinza okuba nga mwali mutamidde. No, nga mwali mama. Like nga naye tokyajjukira nti wakikola, ate n'omukyala ensobi gye yakola naye yakisirikira, naye teyakulaga. Huh? Oyo omukyala maze naye emyaka 5 ewaka, nesikomangawo nga ntamidde. Tokomangawo ngaoto. Era kiki ekyomwenge kyotakyogeddeeko? Naye ensonga ze ndabye, butaba na buvunaanyizibwa, togula mmere, tosasula renti, tolabirira baana, n'obwenzi, ezo zensonga enkulu. Kuba mazima ne bwemba nze nga maze okulaba ku ebyo bye walese mu nsawo zo, tolinawo ngambira mbu ate gundi. Bannange, kiba kisusse ne bwoba ggwe kennyini. Mukyala ono suubira naye buzibu abumanyi. Buzibu ki? Buzibu bwa byanfuna. Wa byanfuna. Yeah, obuzibu abumanyi. Abumanyi. Naye mabega kawe twali tutambula Mwali bulungi. mutambula bulungi. Maama, obuzibu ne buba wa byanfuna, ng'omwami oba olina okukola ki? Okuyiiya, okutetenkanya. Nogamba at least funye 2000, kanzitwalire abeewange bafune ekyokulya. Naye gwe nokuba byanfuna, nawe nosulayo nowesulayo gwa. N'otuula emikono n'ozinga, ate Eh. omukyala atakola, omukyala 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 alina bodyguard, oyinza ogamba omukyala alabirire abasajja bali. Oba muwulira, mulina obuvunaanyi, mulina omuze gw'okulekera bakyala obuvunaanyizibwa. Omukyala ajja genda dduka ku buliri emyezi 6 n'okusoba. Eh, ojja kutegeera obuvunaanyizibwa kyeki. Mazima ne bwoba ggwe tewandekedde sente za mmere, renti nze asasula, omwana nze afaayo, ng'omala oŋŋamba nti nno. Okay, kati nga tumaliza programu eno, kozi namwatulira weeri bantu kwatula nsonga zaabwe. Kati leero njagala muve wano nga buli kimu kiteredde, kuba omukyala agambye kasita okyusa, ye talina buzibu, akyakwagala ng'omwami we. Okitegeera? Singa yali takwagala, singa yanoba dda, kuba omukyala yekolerera, yali badde asobola okubeera nga yeeyiya ewalala. Kati njagala, mukwano, weetondere omukyala ensobi ze wakola ezaali zamunyiiza, weetonde. Hey, tuveewo nga tukkiriziganyiza. Maama afukamire oba tafukamira? Ye bwe yeetonda onoomusonyiwa? Obuliri obwo businga okunnuma, obuliri obuzzeeyo waggulu ku kitanda. Simanyi. Omufaliso olekerawo ogusengulasengula, bwogujja bw'oguzzaayo. Simanyi oba naamusonyiwa. Ate Ekikulu nina obusungu bungi era tebumpeddeeko. Obusungu tetuganye. Naye agenda kukyusa, nze ansuubizza agenda kukyusa. Aa, nze sisobo. Kati gonzikirizisa otya nti anaakyusa? Musajja ndabikira nga musajja nga talina nnyo buzibu, lwakuba nga bwomanyi omuntu tabeera perfect, wabaawo obusobaasoba. Naye tumukkirize yeetonde. Bw'abanga yes, kati kiri bwekyo, abanga nga baddeyo ne bukazi bwe nga bw'ogambye, n'obuntu bwe bbalibbali obwo batuuke n'okulekamu obuntu mu mpale, bw'abanga ddala gye buli, omusajja tumufukamize ku mpewo, eh? Buli omu ng'alaba, n'obwo obukazi bwe buba nga bunaalaba bulabe, bamanye nti gwe mukyala we. Bali abalala bonna oba mbuyite na buki buli eyo bumpwakimpwaki, tolaba? Hey, tolaba oba omukubye ejjooka ekitabo kimanyi? Hmm? Naawe maama, nange kale mufukamirireko. Nedda. Yafukamire ye yaguza. Kuba Naawe togaana, taata w'abaana tebamunyiigira nnyo we batyo. Ekikulu simanyi oba afukamira yeetonda, yamanyi, naye nze ku Togamba nti yamanyi, gamba nti kale bwe yeetonda, kale tuyinza otutandikira awo. Yeetonde. Yeetonde. Baba awulira nga kyekigenda okunsanyusa. Mbeera gwe singa amavivi gatuuse dda wansi, amabamu wa kamera tereeza omusajja afukamire. Embeera gwe singa kamera yatuuse dda wansi, weetondere omukyala. Eh? Naawe. Maama nokubeni yali omwana saalifunye. Mama Brian, tata Brian yeetonda, akola ati Kale katusuubire nti akwate kagere. Kansuubire Sooka omukwate nti kagere okaweeweete, muweeweete kagere. Kansuubire nti byagenda okukola, eh, mulundi guno takole ki? Taddemu biri. Taddemu Era- kusobya. Tata Brian, taddemu kusobya. Sigenda kuddamu. Naye omwami ono akwagala? Ate njagala biki ng'akola biri? Ng'akola bibi, ensobi zibaawo nga bw'obimanyi. Omukyala mugambe, mama Brian, nsonyiwa mukwano, byonna mbimaze, tuddemu omufaliso ogukwate oguze ku kitanda, twongere tuzaale n'abaana abalala. Mama Brian. Mama Brand bakuyita, gamba wangi taata Bula. Muwulirayo. Awula nzi bano. Nsaba kunsonyiwa. Mama Brand omwami musonyiwe. Kale nga bwe kiri nti omukyalo ono aneegayiriddeko, akwegayiririddeko, nkusonyiye. Saagala obyogerere wano ate otuuke eri era otunge omumwa muddemu ku kintu kyekimu. Sibyogeredde wano, naye singa onaakyusa nkusonyiye. Singa onookyusa e condition, kyusa obeere omusajja obuvunaanyizibwa. Okitegedde? Okitegedde mukwano? Nkitegedde bulungi. Okay, kati bakusonyiye. Okay, kati ddawo mu ntebe yo, ebisigadde oba mwesonyiye bya ddala oba temwesonyiye, kasita wano nsobodde obajjamu akaseko ku matama. Mikwano, puroguramu yaleero bwetyo bwebadde. Naamwatulira omukyala ayatulidde omwami bulijjo ekibadde kimusirisa, ekyamusengula obuliri, byonna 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 nga bwe mbya bisijja kubeera nga mbiddamu. Omuweerezaawo mbadde Namubiru Stella, tusinkane nate. Puroguramu eno eddibwamu olunaku olw'enkya saawa ziba 5 ez'okumakya, ate ku ssaawa 7 ne tugenda mu puroguramu Olugendo lw'Omukwano. Mbaagala nnyo mukwano. Abadde ku kamera, ha leero bannange erinnya lye eriri awo, naye nga mukwano musule bulungi. Mbaagala nnyo, mbaagaliza wiiki ejja ennungi, so ne weekend ennungi. Tonywa n'ovuga, beera bulungi.